Campite mubum pim pis pesintono en osito rigende se yaba soka yaka e aliaso kanga mupiño nendo woza kubo na mandunga miaka mito wakubili sormo ninga tua pepea gaye tula wansi anze soromon. Go on for your new, go on for your new. Dig it to go on for your new and try to get out. Hey, on Sassy. On young Ben Pizzo, I know. Selina Chenin Sanso Kukua. Nayen young Bazon Sassy. Bas. Kankana zena nempuli ranga sitere demwa mikululo nzenyizo kufa. Manya byonna byokola birunjera bimpesanyu. Naye njagalo manye dala ntineno ewakoli naye byokola. Yes, yes. Abasajja abakodo mutujeko amalo ebirungi bye mwetaga nabyo bisana mu sente katugeze ebizigo mbigula. Sabunya na bamugula wateno yagala overi onsangulize kentu yo tugenze tugenze ate ne sweet eclair buli omu akona kuluyimba enyimba zimutusiza wano wali buli lumu alusunako line emwemu ne lyo katugenda maso tula wansi na kasuka omusajjora mulaba konze kanetegeke. Ngamba kanko konkuro kwa zemva kwela enuro dobo zini nekanga. Bas, netujia ku sweet eclair. Abasajja bana yagalanga wana nabalabye mu kiloto nga bampita emagombe etwe yagali mbwe ekirwadde kinnumye kindwisizza kunzita era bagenda kunkima abantwale mbasanyu. Aya, netuddayo sula wansi. Mama namuduka nempaluka nefuna olubuto lw'omu Sudanize. Aya, netujia sweet eclair. Nazikira netudayo tula wansi kumazali wagolanga na oliako eyemikole gabano buko esuwani bakuyisa kumuto nebo tunuze tisano kamala bas kakati chidirira checho ere watali kulisa kuzifu ategwe toyina yadde chokola ni yakugamba otupangise fetu ina kole byo noyo za bachikola bamubonereza oba echoku uvera anga tiba tegira tate. You quite afford to get so much. That you will difficult outside and you clean. I see we are working for you always asleep. Whom do you share? Government mtagama tu. Chala wananga batumi obume. Wumba wadiani emu maralilo. Mkazade mubusa ya mkuzalisa. Eti natuka wa muja kuchedusa. Oguma bwadiani ewa ndibaddewo mumalwaliro. Yani enza yantama etabula makamba bulire wenzalo omwana yezamani tashetagisanya kukebela kuba mukulufu nebyuma tebyaliyo. Ebyuma bikebera bya. Attention, my four women have sent me for this. Yes, a machine is in the hospital. Don't you put them just giving birth. You regret what will happen. What an Instagram. Ebyobwerere byantama bakutwala ku mukolo okusanyuka mugenda mwenyise mu motoka mukolo bwe kutandikira okunyuma abatutta bayita nti muddeko. Waliwo yatutwalako okulya emmere. Kupate ya pale na sana, batutike sawani ya zijudevifi, omukazi ya veri na zitujako, timuwa kufunde nyama mwasonda, tumbavu.
is I'm tired. You go to party to be happy. You go back to in vehicle. When the party is so joyful, that take a call you to go home. Abasajja nze mantama, fe tubawa ebitabo byaffe, osome mu by'oyagala, ate bw'omala okukisoma, notandika okunyumya nti ekyakakonde kote kuliddiba. Ekitabo kyakakondeko. Ate baba bakodoka mbabuulire, olumala okutagula, ng'akiwoza nti nno weebale, nja kukubira akasimu, mwakafa olumbe nyabula. Many I hate you when we give our books. Rudy went to want after reading and said that Kakone code book is not covered. Wanji? Obadde olinze ekiro bwedda. Bali nina kadongo keninda nendoza stunts. Wii! Tugende kale. Bano mwenjagala mbabuulire nze nno obudde mu tasonga zijangulana na mpeke akawuka kamega. Nali mudigize nga suliza abakadde bange nga buli asiinyako muwasuku nawuta. Naye nabbi nadde ne ntambula n'ensiriibiza ebbeere n'ensunda abasajja ne beeswanta ku kigambo bidde. Nali lujuju yennyini nze njagala mbabuulire enseeno yanfuuba. Gwabanga mugomyo kendongolweze ku kyalo nga nti ŋŋenda kweyisa olw'abalenzi bandabi nga mbasimbya laayini abasajja ne mbamaatiza nga mbawa kye baagala ng'erinnya bampita bebe nayina lastika ng'ekoma gyeyagala nze kale ssaabalumya naye kati ndi mu bulumi nze byennakungula saagala okukyukeko okuba si kya ssababbiya mwana gwe ndi ku mpeke ekirwadde kinnumya ekindeese n'ensondo anti abakinsiiga bonna gwe si balaba bandibaddewo ne bangulira ku mpeke oba kale ekikala nze nange nenfuna pawa kati ndi ku ndirinze bantega baketi enaamayute gannuma ngu ate nfunye kandida o nkoye empeke nga tobulamu bwagala nnyo olubuuto lwekyanze simanya oba leero nakesa ekirwadde kinnumye ne kinsikambula bbaja amagumba n'ensawotoka n'omubiri ne gudduka muntu eyadiigida nga Monday to Sunday kati ndi ku ndiri kino ekirwadde kingoya nfunna ku tulowa neeno mu mpolampola ndoota magombe gasamye n'emizimu nga gimpita sinnali munnaawe nnyo we twali tuligite kiro bagenda kunkima olw'enkya sirukesa mpulira ntidde nnyo olugendo lw'emagombe nkubamu akafaananyi omuzimu gye sajita basajja benneeyagala nga bonna nnabaalabye mu kirooto nga bampita emagombe tweyagale. Mwafeeta onnenyawo okwenda kumu. Mwami tonenya okwenda ku mukwano gwo mbadde noonya ssente nsobole okugula engoye mazima bukyompasa wanfuula kyennyanja nkala akataana ensiimaana kakuwadde yajjeno nga onyumirwa w'okulukuunya mukulu manya ne w'okulukuunya wayina okwambala engoye mazima ntuuka nti okweyazika katyagiri nga bonna bwe nnyina anti bujjudde bituli mmwe mwamanyiira omwaka mwambala bubiri naye ffe abakazi olunaku twambala abiri togenda ku graduation yabanangasabuddemu
twagenda ku graduation nga bana besaze bun nange ngoye nenzi sala nkane n'omukolo tuchali mu budde bwe jukira akayimba kadipo jene acheng twagenda ku mikolo nga bana besaze buti nange nisale ngoye nkane n'omukolo nalaba abantu kuntunuulira nange ani asalimba nnyina obukambwe nze ajja mpola mpola atali wala nnyo ne mukwataka ajja kuntegeera mwana wa nnyabo kiki ekibadde so nno baŋŋambye olina emisango eyo era wandinnyambye mukulu n'otojja yatogenderedde ki okweyuneka wagenderera kyo tuswazaswaza bubeeryo eryo ebbuba eringi eribeemazaamu naye mwannyinaze bankonjedde nnyo emirirako nnina ensonga ende ssempaazi okuttaanya wamwoyo omwami luyima saagenderera kumuddeko sanyula kira sabiti nali mmanyi nti kekala enkoka kangeeka oli namazi yaŋŋamba nti nnabaze tinno kati ayendera kumpi n'ewaabwe kwalobozi yagenda mu kiiga okweyira kikyolowooza obeera gwe okwetaasa olwo nange nga nnessamudde n'okweyamba omusajja olw'omulaba kunziika neetegeke nga mbaka nkoko nkulu okwazza enva weyala yenda olw'eddoboozi neekanga embwa y'omukazi nenjasanguza kano bannange bantega katego kankwata ebyange bibiri baba bandabye kyekindeese nga mpaaluuka okampaaka katwalire mwami luyima nesonyiwe byebyo munnange neewa okusula tewakyali sandibadde nti nga ndi ku nsiko saakutuma ate munnange ono ndekera ni mwannyinaze nakuye nseene mpunyira zizi singa mbadde nkalinaana ndi muwadde naye mukama yankola bubi okumbajja osifuna nnyumba ngenda kusibwa era wenfaano ngenda luzira owange nkuwenza kafige nnyina wali olowooza tembuyina nnyo obungi buti ate nno walese n'omanya joga omusango gwa nnaggomola oyo omusajja mulumirirwako nno kuba ye mukuumi w'ewaka mwannyinaze okalaba ng'akali awa kantuntu tokanyooma ngaakoowe katali temubaawo naye mwannyinaze ono mbeereramu mwannyinaze ekyotokola tosaba kange kakuuma fiye mulamu wo yesanyula ekiraalo etaaga kirungi nnyo singa ogambira ddala abala okukuyamba omusajja owange bukyanga pakasa emyaka ana ekyobugagga kintu kyalaga niigiina so tetadde liki alonda bucupa ewanzete naye munanga guza n'embuzi kumpi nnya nga te omwami omulimu gwakola munene nnyo bakasitoma bakoleddeko babasiima so yazisima n'azinyiriza ez'abantu sente zimuwa lubalutalo okwereega mu gyekyenda esiimira musa toyembya sente zimuwa abaana basabo ngajjudde na zino zimuwa akaali katego omwami ono nga kyayagala musimira yatoyempya balina ewaabwe yesabedde ne bbawange buli ekijja ekwasamizi mu jaŋŋaana okulya ebyenyanja muzira ewaka yeekwasa mubajjajja babingobako omulyo dodo kulya ennyama gubeera mukoleka waffe gubeerayoffe kikeera ate oba tagitugulira yeekwasa mu sente z'abajasibako tebaazibba nali mmanyi ffefeka batagulira ngoye mu nju naye kennyini zamwalemala okwegulira twalina omukolo gwali gwa mbaga batuyita nyolemu okugenda kizibu kyengoye esaati emu munasonyiwa ebyama byamako byasakatiba kyala bannanga kyampitiirako erudde eno alina akasimu akasibya nkobya omwami ona bembe ebajja atunula bali yeegwala amanyi n'okukanyigaana eyeewaana esimu yange eri ku origina abajapaani be baagikola wamuulagasiba esimu zifiira munnaku zakizuka n'ababyabakopimwa mu kibego sukulumya olaba nandawo yejjudde laka kwewuunya okugula ebikopo katona nkuba eyambuuza
Muja janga nyala mumeku yesu mutupa kusale vino kwa kwata jambia Yeta dada wa salumi abeko bakora kumsela Kafali soka alika inchi bidi nza mkujana ye katika inchi setu mbone lede Suite kere ya ngenda kunova Malidi te ela wemfano ngenda ududa sida Kava wandu sabana muli muna kumba tumidai Na yene yange basinga kero skulmye atene wafe wentulamu Salikari ya okujaka nsazeza zezi magoko tutanga Saba sivulamu kujaka mpala banyita Ndaba ntanga zunga na kubwa disayo Kansula kusimba saba kusarie Wiki ya munu nyaka senta kwa upangu saneko Lele chula wansi ndaba alimunze wakajade Yes, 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 yes. Mukutira, muliriza abazadde bambina okubamanya. Mama namuduka, nempaluka nefuna olubuto lw'Omusudanize. Omwana yannumye kata nze nfe, ng'omwami yandese mu mwezi gumu. Okusooka bangambanga nepanka, okutuusa wendaba ekituufu ki. Ekitonde naddala oyo maama. Chamu wendo chesigenda kugamba Okusoka bangamba murade nyo Elana chima nyanze sadawaka Omame yandeka ye yangana Elebio benzize okwetunda Na yanze nadde wanga genze Na vene mami omugwe sigende kuzanze Olabata muina muwe chitiba Na yatenza muli kangende mangulelo netonde Mami mbunyo buswavu muli, ambata satungo bela weweli. Mazime chantuka kote kango, elansa bibida kufa koka. Kakati na basao babanja, mami omuzukulu wa muganide. Bizibu bye yunanze gwansinga, sabo mwana omu yambe bambi. Lekanda kendi kula vanga weleta Zena basa javanta masichetaga Luli nalimbu nyobu nyomu Kumbeli sale omukura wadugala wewalaba Katifunye moku tegela Abasa javanta miekubaba nkwe Bakwa galo inako woleka Na yolu kugo vanga besenda Enanze wanti Naye mutabingwa lwacho njoganga Kawale konda ze sike mbade nonya Akanga epinka kala enkambwe nnyo Sika subira kusiuka Akawale wekabula mutabingwa jakundaba Magezi genkuwa kanonya mubibokisi Ondaga wapurobu wale nze sibumanyi Esonga jendika wakazi beba jimanyi Banyumizo msajja gwena yagala Yachanga changa naba wala gwenga twekuba Lelo wa suza na chanchana weteme Nakawale kango mome karugendela Gwe mutabingwa njagala nkubulire Akawale wekabula tomsigaza Nga mtaka mkute kute Nekala kasisa kamenka wagaje mangu Kwa nga mutabingwa afuka mide Switi tosala kawale narumia yake yazise Gwe narumia soche gamba Komia wakawale kangenza kapinka Ela singa chokaze Ndi wakulumba kukube vikonde mufesi Gwena lumia soche gamba Komia wakawale kangenza kapinka Ela singa chokaze Ndi wakulumba kulage fire tene tachi Yanzila munga ye wagang Gwa switche kele yorale loja kuntegela Nakede kumuganga Jagala nkulaga nkumezevi nanasi wasi Gwena lumia santa bukide Kamu manide elonro lalo sikasa Obu wami wami soja Wami sensela kumsajia tasaga saga Nekazi za mwanu kude Zaswite kele yevi duduma na vila bata Oloza gwena lumia kutanyo Wapaka wale kangato manira Kale ndogevi nananso woli mukazi Echitali amele nchikusa mufesi kwe Otulimba limba mwento inasatu Ngate mutabingwa ya ngamboli nabili Nalumia mpaka wale kangenze Ya ngamba tomuli ranino kukulo gevi nanansi Kwe nalumia sochigamba Lunolutalo ranika note lunagwa
kale ndogevi nanasi nzakunsaba kawale kanga kapinka wena lumia soche gamba lunolu talo ranika angata lunagwa kale ndogevi nanasi nzakunsaba kawale kanga kapinka bine vyange ebyo kulia keki temwesunga uwa yona yange mulie mele mulia malagende buno bulamba basite bunyuma keki jeba kusonde doje bulizamu bulia ina mazali bwela gakuza nitaka nisomesa silikamba bile konzenga bilaba abampakanya mwangu waku bweba kusonde nano tabija banyiga no kunyiga nze byange bilia mwalali kati higa igofune bobifuna gwe wekuse bamu bagenyi baniga obyeze nawe zuguka ebirabo bisabe magu bayinza kudayo nabyo babirete ebyo no byeze keki yange mumvile keki yange nze mumvile kugambe yange nogenda genda nerira keki mbagambe sijabawa hey, eno yange sijabawa you just be like a king in one day Saga la mwana pita, Yvonne mchifochi no te songa, Eno kekisi ya mwete muna iza, Kumazali wagula ngano liako, Yemikole gawa no bukodi, Eso wani bakuyisa kumutu, Nebo tunuze chisano kamala, Mkaleno nebo kunukiriza ngata kuwela jawono kakasa, Ela maza kasela nganje sondela nje ulizemu Keki yange mumvile, keki yange ze mumvile Kugambe yange nugenda, genda nerire keki Bagambe sijabawa, hey, eno yange sijabawa You just be like a king in one day Saga la mwana pita, Yvonne mchifoki nota songa, Kolomu kala funaji kuwa wachiri Kumazali wogula nganuri yako Yemikole gawa novu kodi Eso wani wakuisa kumutu Nebo tunuze chisano kamala Kaleno nebo kunukiriza ngata kuwele Wololololo saba musime mpavu nyo Entana musime mpavu mwe Nengo koto mulete nyinji Na anga kangende ngaleta mazi Kofude, kofude, wamulindwa kofude Na anga chibanja kanchitunde Obade wa kusula, babu zimba zude kofude Kangamba bana bakuzike No wana mwandu bunyumite baba Kubacha pachindi wano kumpi Mpe kubienda puteko watai Kubama zika blenda kari manji Omusika yu mwana wango nandi mluto Mwabagulu siba mani gulunji Nesuka mzimu jeka zonyinji Enchenge na mukatele nzitunde Mwabe chika kamba gambe Enomba gobye yu mzungire yewelu Na abasao kamba nonye Abana sibilo mzimu guwa musajja mulindwa Elanze kompita na mwandu gwenku kubira okubanga na funyo musaje mboko. Wanji? Elamba sekele la mweba na mwandu mudalizo abache siba kuba saja abafa. Kofunda kofunda mulindwa. Na kachivanja kofunda mulindwa. Wade wakusula bakuzimba zude kofunde. Kana mabana bakuzike. Mwana wana mwandu bunyumite baba. Kube chapa chindi wano kumpi. Mumpe kubienda puteko batai. Kuba mziga gena kabia manji. Sweet Ya siri mukusaga Echa panchina kele na mubanka Kaneba ze chirwada chentumbi Echa mtuta kusupidi baba Wobango wakanda mubuza anduru Baba anduru Ya manina basa jave na kafisa Ingango basente Ela kwe kompita na mwandu gwenku Kubila wokubanga na funyo musaje mboko Ela mbasa kele la mweba na mwandu mdalizo Achasiba kuwa saja bafa Sentenzi tada mutisawo, kafulu mamuli yango gwenzise. Embuzi nzitwalila basawo, abana sibo muzimu gwobutanumba. Yes!